olwalero jangu onsumulule mfukira ddala uwo ngulumize erinnya lyo waggulu kikubire mugalo Katonda wafe olunyiriro olwabiri mu esatu era nditukuza erinnya lyange ekkulu lye mwavumisibwa mu mawanga mwe lye muvumisiza wakati mu ggo kale amawanga galimanya nga nze Mukama bwayogera Mukama Katonda bwe nditukuzibwa mmwe mu maaso gaabwe otyo amawanga agenda kumanya kuluno baganda bwe bagenda kumanya ab'ekika balinwana bagenda kumanya nti mutuufu olina Katonda abadde awo Katonda waafunira ng'oyinza okuba nga tofunye naye Katonda yaafunira afuna nnyo amina kakati agenda kutandika atya olwabiri mu ettaano olunyiriro olwabiri mu ettaano era ndiba mansirako amazzi amalungi era muliba balongoofu ndibalongoosa mu mpitambi yammwe yonna ne mu bifaananyi byammwe byonna atandika bw'ati ayagala kusooka kulongoosa akasungire kali ke tulabye mu Efeso okwogera obubi n'okuvuma bye tulabye ayagala kusooka kulongoosa mu kibi edda baakozesanga mazzi kakati waliwo omusaayi gwa Yesu okugenda okikola otyo bw'amala era ndibawa n'omutima omuggya ne nteeka omwoyo omuggya munda mummwe amiina kubira mugala ekigambo ekyo gamba ayi Mukama omwoyo ogwange gubadde munafu nnyo nga sitaani agutaataaganya gunzikiimu onteekemu ogugwo aleluya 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 kakati omwoyo oyo akola emirimu mingi tujja mulaba mu maaso awo akola emirimu mingi naye agenda kukyusa akufaananye Katonda ekyokubiri akuteekeko sitampu siiru enfumbo oli wa Mukama mwawulire omuwale yatuwa n'obujulizi nti emizimu nga kimukayanira yali agenda kufumbirwa nekigamba omusajja gyalosa omusajja oyo omutwala wa oba onoonya kufa oyo baamutuwa waffe kuva mbuto okiraba waffe okuva mbuto kale omuwala yeri wa emyaka 28 naye nga sitirwe emizimu kyamukayanira emyaka egyo nawe naye ng'ate mulokole oyo waffe gamba ze siri mukamizimu ngenda kufuuka wa Katonda kileyimu eyo nibanga kyakanira naye agambye ngenda kuwa omutima omuggya genda wansi era ndibawa n'omutima omuggya ne nteeka omwoyo omuggya munda mummwe era ndijja omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe ne mbawa omutima ogw'ennyama era nditeeka omwoyo gwange munda mummwe ne mbatambuliza mateeka gange era mulikwata emisango gyange ne mugikola omutima guno omuggya gwengendo bawa gujja basobesa okukola bye mbagaza luli obadde okaluubirirwa okukola Katonda byagamba buli nga wejjusa lwaki nkoze kino lwaki nkoze kino kale ndi mulokole lwaki njukyeza ebintu by'abandi naye kati omutima guli ogwa Katonda ogujjudde ekisa okwagala okusaasira ebibala ebirungi ebyo byonna gwagenda okuteekamu ng'osobola okukola Katonda by'agambye ate ng'osobola okulekayo byakugambye okulekayo yongera wansi olwabiri mu omunaana awo munaabeeranga mu nsi gye nawa bajjajja bammwe awo mujja kunywera mu nsi mujja kunywera mu bintu bye mbawadde otyo nammwe munaabanga baana bange nange naabanga Katonda wammwe nammwe mugenda kubeeranga baana bange oh my God my God my God gamba ayi Mukama okuva olwaleero onsumulule okuva mu mbeera eno gye ndimu mbeere wo kikumi ku kikumi ng'omulabe sitaani takyankayanira oh my God my God omanyi waliwo okulumba ekintu nga si kikyo naye ng'olumba bulumbi omuntu alumba ekintu ekitali kikatwe ng'omubbi ng'azze okubba ebintu
ajja naki ye mutya ajja yekengera kubanga ebintu si bibye azze mu nyumba kwagala kubba ki TV oba kubba ngoye zo oyo ajja yekweka ajja yekengera era mwangu okukanga n'omubogolera nadduka naye omuntu akayanira akayanira ekibanja kyo ettaka teyekola ki teyemutya ajja n'obufumu n'agamba ettaka lyange wayingira mu mayiro zange ero lyange era okumugoba nduulu okujjako ng'omaze kola ki kulaba ng'osasula ekyo kyabadde akayanira kakati no sitaani omuzibu okugoba y'oyo akyakukayanira ng'alina byakaanira ewuwo amina naye ono ajja okubba obubbi oyo mwangu era tugenda mukuba olwaleero yongera wansi olwabiri mu omwenda era ndibawonya mu batali bulongoofu bwammwe bwonna era ndiyita eŋŋaano n'enjaza otyo naye ndi okempita ebirungi byonna kasita ofuuka owa katonda buli kintu kyonna katonda alina kikuwa kubanga teyeekengera ne bw'anaakugaggawaza ne bw'anaakuwa biki ojja kusigala ng'oli wuwe gamba ye mukama ne bw'onongaggawaza ne bw'onompa bizinesi ezenkanawa nja kusigala nga ndiwo nga nkuweereza era nga nkunoonya katonda akiwulidde ekigambo ekyo aha so siribaleetako njala era ndyaza ebibala by'emiti n'ekyengera eky'omu nnimiro mulemenga okuweebwa nate ekivume eky'enjala mu mawanga muleme okuddamu ate mu kivume ebya offered on ebyo njagala tubite praise God nafunye omulimu ate ku mande praise God bangobyeyo ebyo haleluya ng'ebintu byo byalubeerera ekintu katonda kyakuwadde kiba kyalubeerera katonda kyakola kiba kyalubeerera kinaasobola kiro okubeera olwe ng'ofuuse wuwe kikumi ku kikumi bwolaba emizimu gikaayanira emyaka n'emyaka nga teyasobola ginyeenyaako naye ate katonda nga kaayanidde n'akweddisa ani asobola omunyeenya tewali mwongere engalo yesu waffe yongera wansi tuwulire olwasatu mu olumu kale ne mulyoka mujjukira amakubo gammwe amabi n'ebikolwa byammwe ebitali birungi kale mulyetamwa mu maaso gammwe olw'obutali butuukirivu bwammwe n'olw'emizizo gyammwe otyo omwoyo ono katonda gwaguteekamu agenda kutamisa ekibi katonda tayagala olekeyo bulesi kibi naye atayagala okitamwe haleluya kyangu nnyo okulekayo boyfriend ow'ensi naye ate n'osigala ng'okiki omukyala agambye nti naye akyali mukwano gwange kale mweyagale mukwano ogwo omuntu ow'ensi kasita osigaza contact weeti nebwekaba katono bwe kati ajakira eminga era katonda aba akuddusa essaawa yonna ojja kwesanga ng'okoze eki ng'ozzeeyo ate tatubuulidde wadde beeyagala kisimanyi anaabitubuulira edda ebyo mukama yeebazibwe n'olwekyo tugenda kugamba nti ayi mukama nga nfuusewo ontamye bye watamwa onjagaze by'oyagala awo ofuusewo yongera wansi sikola kino ku lwammwe bw'ayogera mukama katonda lwakomekoolwo olunyiyo lwa ssatu mu ebbiri sikola kino ku lwammwe bw'ayogera mukama katonda mukimanye mukikwatirwe ensonyi amakubo gammwe muswale aye ennyumba ya isirayiri muswale amina kwegamba ebintu biri mulabe nga byali bya nsonyi bye twatambulirangamu era bw'omala okusuma totuka ku ssaawa eno olabira dda nga biriibwa oba wabikolanga otya n'ensonyi zikkwata nga bifuuse bikyafu otyo kanjagalako ekyokubiri kyetugendako wano kitubadde tuga nti sitaani ayima mu kibi okuba nga akyakkileiminga ekyokubiri z'endagaano z'oba okoze ne sitaani
endagaano wagenda ku basawo ez'ekika ez'obusamize ezo zonna ez'obuwonge kati sitaani aba akyakulinako ki akyakleiminga omwoyo ogwo guba gulokoleddwa naye ng'ayima mu ndagaano okusika okuzzaayo. Waliwo ekitabo kya Yuda kyekiddira ekisembayo mu ndagaano empya ng'ogenda kubikulirwa. Jude kiina essuula emu yokka naye olunyiriri omwenda. Yuda olunyiriri olw'omwenda. Naye Mikayiri malayika omukulu bwe yayomba ne Sitaani n'ayogera olw'omubiri gwa Musa teyayaŋŋanga n'ayogera naye olw'omubiri gwa Musa teyayaŋŋanga kumuleetako musango gwa kuvuma naye yagamba nti Mukama akunenye. Kaakati malayika consented n'abanga alwanagana naani ne Sitaani. Sitaani ng'akaanira omubiri gwa Musa. Musa yali musajja wa Katonda ng'aweza ne Mukama Katonda naye omubiri guli ng'akyagu Sitaani akyawukaanira. Lwaki? Nti omubiri guno Sitaani akyawulinako enkizo. Yajja eti enkizo eyo laba mikolo y'abatume Acts of Apostles esula musanvu olunyi lw'abiri. Ebikolwa by'abatume esula musanvu olunyiriri olw'abiri. Mu biro ebyo Musa n'azaalibwa n'abeera mulungi eri Katonda ne bamuliisiza emyezi esatu mu nnyumba ya kitaawe. Bwe yasuulibwa muwala wa Falaawo n'amutwala n'amulera ng'omwana we. Musa n'ayigirizibwa mu magezi gonna ag'emisiri n'abeera w'amaanyi mu bigambo bye ne mu bikolwa bye. Kati Musa bwe yazaalibwa maama we yali mu Yudaaya ne kitaawe. Naye olw'okubanga sizoni eyo baali batta abaana bonna abalenzi nyina n'amukweka ojja bisoma mu kitabo ky'okuva n'amukweka mu bitoogo ng'aluse ekibaya. Kati muwala wa Falaawo n'amulonda n'afuuka wa Falaawo wa muwala wa Falaawo. Kati n'amwenyikiza mu by'obusamize byonna byonna ebyabaki abamisiri n'anyikira mu ndagaano ezo. Kati wadde Katonda yamulonda naye nga omubiri Sitaani akyagukaayanira. Haleluya. Era olutalo lwali lw'amaanyi nnyo wakati wa Sitaani naani ne malayika ng'alwanagana ne Sitaani. Lwe lutalo olugenda okubaawo olwaleero. Haleluya. Sitaani yagala kusigala nga akyakkaanira nti abange kaako kadduka kaako kadduka katutoloseeko. Ng'emizimu gimugobe egy'abakyuzi nga kigamba kaako katolose bannange mutujje tukagobe katutoloseeko. Gamba temukyansobola mazze okutoloka ngenze waffe bantaddeko sitampu. Oh yes Lord Jesus Lord Jesus Lord. Nolwekyo endagaano ezo ez'obusamize zaaki ezo ze zireeta ddala omutawaana era Sitaani kw'abadde asinziira to claim us. Waliwo ekitabo ky'okuva essuula 23 Exodus 23 olunyiriri lw'asatu mu ebbiri. Okuva essuula 23 olunyiriri olw'asatu mu ebbiri. Tolagaananga ndagaano nabo so ne bakatonda baabwe. Tolagaananga ne bakatonda baabwe otyo tebatuulanga mu nsi yo baleme okukoonoonya ku nze. Kubanga bw'oli weereza bakatonda baabwe tekirirema kubeerera kyambika. Kasita oweereza bakatonda baabwe n'oyingira mu ndagaano zaabwe bamaze okuyingiza ekyambika ekyambika ye trap ekitimba oyingidde ekitimba kya Sitaani takuta myaka ne myaka jaga nti ye wange kayero kosero kose naye wange kakati nabeeranga eno beera mu bulokole Katonda akuyamba kitono ate ne Sitaani naye akyakutulugunya olidde naye olwayo tugenda kuviirayo ddala n'essuula ya satu mwenye agisome 34 era ekitabo kyekimu Exodus olunyi lw'ekumi n'ebbiri. Okuva essuula 34 olunyi lw'ekumi n'ebbiri.
Wekume weka tolagana ngandagano nabo abali munsi jogenda ereme okube chambika wakati mugwe na ye muli menyame nyange byoto byabwe muli asa yasa empaji zabwe muli temate manga basera babwe. Haleluya. Kati tofayo buvi nandagano zijjawo na ye ate ugenda kusindika omuliro otemete moya seya se ukutule oh ya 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 ya, ya. Gamba ebyoto byonna ebyewaffe ebadde bimbonyabonya ku mulundi guno gwokka mbatema atema muleme kuddayo kungoberera mwongere engalo Yesu waffe. Kati oli omuwala ye ankubira simu yabadde akanya mulimu gwakuddukayo kuvaayo deliverance yokka ne deliverance naye emizimu gikyaliyo buli kaseera ne bwona obufumbirwa kijja kujja atolosa atyo ono ewaabwe tebafumbirwa ate lwaki kati atoloka alagawa mu kanone ne bwomala obitemaatema byonna n'obizikiriza render them powerless ne byanga tebikyalina buyinza kulamu ddamu ekyawandiiko ekyo kirabe bulungi. Okuva esula 34 olunyiriri olw'ekumi n'essatu naye mulimenyamenya ebyoto byabwe era muli asa ya sempaji zaabwe era muli temaatema baasera baabwe kubanga tosinze nga Katonda mulala yenna kubanga Mukama lye linnya lye wabujja era ye Katonda ow'obujja. Amina. Katonda si wabujja eri abantu wabujja eri emizimu omu yaŋŋanti ne mwagamba nti Katonda yatugaana okukola obujja ate kakati ye lwaki ayina obujja abantu babuuza ebibuuzo gwe bali bategere naye mbagamba nti Katonda bujja tabulina ku bantu fe obujja tubukolera ku bantu kubanga gundi afunye ekintu n'obukolera ku mujjawo kubanga yagadde omwami we naye Katonda obujja abukolera ku muntu omu sitaani. Haleluya. Kakati no naawe obujja obuteekanga ku sitaani yekka tugenda kwasayasa ebintu ebyo kakati nga tubimalamu amaanyi nga tebikyasobola kujja kukileyiminga bityayo kubanga oli muliro olika kuwagira oh Yesu Lord Jesus Lord Jesus Lord. Haleluya. Kati no Katonda genda kulwanirira nga bwe badde balwanirira ki bwe balwanirira njagala nkuwa ekyokulabirako musajja ono Ibrahim Katonda yamugamba vaayo mu kika kyewammwe mu nsi yewammwe ujja kwesomera olubereberye sula 12 kaakati n'avaayo naye bwe yavaayo ate n'atandika okukola ebyazzo nti ebyobwenzi n'azaala mwagali mu sula 17 n'amugamba atya olunye olusooka olubereberye esula 17 olunyiriro olusooka Ibulaamu bwe yali akamaze emyaka 99 Mukama n'alabikira Ibulaamu n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna tambuliranga maaso gange obeerenga omutuukirivu nange ndiragana endagaano yange nze naawe era ndikwaza nnyo munnange tambulira maaso yange oli mutuukirivu kubanga wadde ovuddeyo ewammwe naye bwona osigaza obutali butuukirivu ebirowoozo ebibi ebyo mutima gwo n'ebikolwa ebyo obadde otandisa okukola ate sitaani ajja kuddamu akileyiminge ajja kuddamu akukaya ndi atoddeyo naye amugamba tambula maaso ye ng'otuukiridde endagaano yange gye ŋŋenda okukola naawe esobole okunywera. Aleluya. Akwata ku kikyo aba akutte ku nze. Amina. Kakati Ibulayimu n'akyuka laba wansi awo wagambye wati lwakusatu lwakuna olunyiyo lwokuna nze laba endagaano yange eri naawe naawe oliba kitaawo w'amawanga amangi nto endagaano yange eri wamu naawe ogenda kuba kitaata w'amawanga mangi teri akukwatako kakati bw'ogenda mu ssuula ya 2 olunyi olusooka olubereberye essuula 2 olunyi olusooka Ibulaamu n'aveeyo n'atambula okugenda mu nsi ey'obukiika obwa ddyo n'atuula wakati wa Kedasi ne Suuli n'abeera mu Gerari. Ibulayimu n'ayogera ku Saala mukazi we ti ye mwannyinaze ne Abimereki kabaka w'e Galali n'atuma n'atwala Saala. Saala yali mukazi wa 85
naye nga mulungi mbalagalafu bakyamukayanira. Nabaga nti ffe tetukaddiwa naawe, tubityangako n'omuntu ogumu. Haleluya. Naye nga bakyali kawerete kati omusajja kabaka n'amukola ki? N'amukwata n'amutwala. Kaakati Katonda n'akola atya? Katonda naye Katonda n'ajjira Abimereki mu kirooto eky'ekiro n'amugamba nti, laba gwe oli mufubufu olw'omukazi gwe watwala kubanga alina bba. Amina. Gwe oli mufubufu okutte ku bintu by'omusajja wange yafuuka wange, yavaamu amasengere gonna nagamwozaamu kati n'afuuka wange. Okwata otya ku bufumbo bwe? Okwata otya ku mirimu kye? Olwaleero kankutuke nkumalewo. Kubira mu ngalo Yesu waffe mwana wa. Bwe kiti emizimu gye bali gituzanyirako nagyo nga kigamba omulenzi gwe ono wange omuzanyirako otya mbu ogenda muwasa nja kutemako. Muzibu we gwagamba omulenzi nja kutemako omutwe. Omulenzi yakuba bukubi simu n'akubiraani n'akubira omuwala munnange saamanya nti olina omusajja nze sifiira bwereere ebyo bye tubaddeko. Naye kaakati Katonda ow'amaanyi atawangulwa naye agenda kukaayanira olwaleero era ogenda mugamba Mukama jijina emizimu gyepanka kikwata ku bintu byo kubanga ebyange byebibyo. Amina. Muwala gwe engoma ogenda okufumbirwa eno ye process gy'olina okuyitamu. Mwekibatta kasita omulenzi akugamba ng'okyamukanga n'ebyokusaba tokyafaayo kusaba gundi buli lwolinnya eddaala epya sitaani awulira obujja buyitirivu nnyo alina okulumba naye abeera mubbi kubanga oba tokyaliwe abazze kubba gamba tojja kubba bufumbo bwange. Amina. Olina okulabirana process eno n'owonga obulamu bwo butwe wa Katonda n'owonga bufumbo bwo sitaani asobola okukozesa abazadde ab'omulenzi abaho nibagamba embaga twagala okujjako ng'okoze kino okujjako ng'okoze kino okibula ekigambo ekyo. Amina. Naye nga naawe okufaanana nga Ibulayimu oteekwa okubanga zonto omugyemu. Haleluya. Bw'ate ekikutta kwe kugenda ye wa boyfriend omukoleki oneneyo identity yo. Haleluya. Kasita onootandika ebyokunona ya identity saawa bbiri ez'ekiro nga Katonda abiddukamu. Amina. Naye bw'onootambulira ddala ng'ofuuse we ne zonta akuweddemu ogenda kugamba emizimu egyo nti mizimu nnyo sikyali wammwe temukyalinako obuyinza era mbakuba mbamenyaamenya olwaleero. Haleluya. Kakati nno ekirala ng'okyaliko ekikolimo kasita oba ng'okyaliko ekikolimo tekinnasumululwa olwaleero Mukama Katonda agenda kikujjaku. Katusome ekyamateeka essuula 28 olinnya 15. Ekyamateeka essuula 28 olunyiriri olw'15. Naye olulituuka bw'otaliwulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye byonna n'amateeka ge bye nkulagira leero okubikola, ebikolimo bino byonna birikujjira birikutuukako. Nakyo ngaki? Genda ku lwabiri tulabe ku bikolimo ebyo. Olwabiri Mukama n'akusindikangako kukolimirwa n'okulemwa n'okunenyezebwa mu byonna by'oteekako omukono gw'okukola okutuusa lw'olizikirizibwa, okutuusa lw'olifaafaagana amangu olw'ebibi by'ebikolwa byo ebyakusinga. Kakati nabawo tubadde mu mbeera efaana bw'eti, omanyi sitaani yeeyongedde ate ne Katonda yeeyongedde amaanyi n'okusinga sitaani. Amina. Kakati no sitaani yeeyongedde oli obadde ofiirizibwa buntu butono naye kakati sitaani ow'okufiirizibwa yeeyongedde abantu bafiirwa zimmiriyooni, abantu bafiirwa ebintu biyitirivu obungi. Nolwekyo labira ddala tokyalina bujeemu bwonna ogambe Mukama nzijako ebikolimo. Yesu Kristo yatwala ebikolimo byaffe ogenda mugamba akikujjeko
Yesu yatwala ekibi, ekibi agenda kikujjako. Amina. Yesu yafuka endagaano ey'omusaayi gwe naffe agenda kujjawo endagaano za sitaani ziba kuwonga mwadayima n'ez'obuwonge zonna n'ez'amalogo. Aleluya. Olwaleero njagala osabe ndabe nga n'ennyindo esaba sikamwakokka. Ekirala sitaani w'omuggulirawo oluggi n'akkireyimi nga nakkaayanira kasitoonafuwa guntoddayo kunafu kubanga bwolaba mukitabo kya Efeso essula mukaaga olunyi lw'ekkumi. Abefeso essula mukaaga olunyiriri olw'ekkumi. Ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge. Lwaki? Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za sitaani. Kubanga tetumegana na musaayi na mubiri wabula n'abaamasaza n'abalala bangi nyawo wansi. Naye ekyenkomerero mubeere n'amaanyi. Nange nkugamba tonafuwanga bulokole wadde olina ebintu wadde sente weeziri tatya sente azirina nyingi azigabira n'abantu tatya bugagga tatya mayumba n'abatali balokole balina amayumba ati omuntu alina amaanyi n'okubeera kwa Mukama Katonda. Amina. Kati ebyo byonna byonna Yesu Kristo agenda kwambaza amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu osobole okubeera ng'olwanira ddala olutalo sitaani bw'ajja okulumba alimu nga tekyakulinako nkizo. Aleluya. N'ekisembayo nti ekigambo ky'okwemulugunya n'ennaku n'okweraliikirira kugamba Katonda akuta bw'akuta ogwa mikono gyaki gya sitaani okubala Numbers 21:4 okubala essuula 21 olunyiriri olw'okuna ne basitula okuva ku lusozi Koola ne bagenda mu kkubo ery'ennyanja emyufu okwetooloola ensi ya Edomu. Obulamu bw'abantu ne bukeŋŋentererwa nnyo olw'olugendo. Abantu bano baalimu COVID-19 nga batambula mu lugendo lw'obulokozi ne bakoowa ne bakeŋŋentererwa nnyo kugamba ne bakoowa olugendo ng'ebibanyiga bingi emirimu gyonna gifudde ne bagamba nze mbikooye kati ne batandika kukola batya. Abantu ne boogera bubi ku Katonda ne ku Musa nti mwatujjira ki mu Misiri okutulinyisa okufiira mu ddungu kubanga tewali kyakulya so tewali mazzi n'obulamu bwaffe butamiddwa ekyokulya kino ekyangu. Butamiddwa nze neetamiddwa bino ebintu mbadde mpulira ku mawulire oba mugawulidde ku CBS ku makyawo saawa ssatu omusumba omu wa Amerika omukyala ani agawulidde amawulire ago omu ogawulidde nagamba nze mbikooye ebyokuweereza Mukama bayawukana nebba kakati bba ndowooza obasingo nawulira nga bomunyize n'emitawana gyaki simanyi nagamba nze mbivuddemu n'ebyokuweereza n'ebya Katonda mbirese kaŋŋende neetunde tebeeza okuwanula waggulu eri ku busumba kukubira ddala wansi. Kyembaga nti sitaani w'ebiseera bino w'amaanyi mangi nnyo nti asobola n'okuwonola mu kasoli eri waggulu n'okka wansi era bw'obanga osabira omusumba mukwano gwange nyeekira nnyo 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 obutayosa. Aleluya.